gwe Bobi Wine kankubulira ekintu kimu. Ebyo ebyekisiru bye bagamba simanya gwe president yaddako. Nze sijja bibeeramu. I told Bobi Wine point blank. Namuga gwe kankubulire gwe Bobi Wine. Ebyo ebyekisiru byo simanya mbu gwaddako nga Museveni yavuddeko. Simanya mbu gwe police nze sijja biyimba. Era nze saddamu biyimba. Mbu ghetto gladiator ebyo ebyekisiru. Nabiganze Bobi Wine nzo manyi. I was an advisor of Bobi Wine for 2 years. Nga musomesa international politics. Gendo obuze Bobi Wine sali advisor we. Ngera mukubira mpaka bwe namuga kati gwe Bobi Wine ebintu byekisiru ebyo mulimu ebyokola obubagabaga. Ebikazi muwasabikadde. Sijja bibeeramu. I had to go. Nyenyesoga government ya President Museveni jendi neyagala. Buli mwezi government yesasula. Kati nette. Nko ani yampa omulimu. Tubigamba Museveni ajagenda na mundu bili EKamwokya byasamiridde. Kuzaala kwe kulesa ebizibu mu Uganda muno. Ne muzaale byane bitategeera bili EKamwokya bili wa Bobi Wine mbu byagala kujjako Museveni. Nezi nendigania zizaala. We produced these ships. Endiga zinani ya zizaala. Ezigati zigenda kujjako Museveni nga ziri EKamwokya ziri ya mirondo. Mugende mu bibira bye Congo. Get guns, go to the bush. ADF jerije mu inoba. Deni omujja kugera kubyo kujjako. Ne abantu mubera mu lodge. Nze twena jojja kundopa. Tewali. Mpozi ngesimu evudde kapeeka. Ubange evudde mu state house Entebbe. Ubange evudde wa mukama wange honorable minister. Nanga kati Junior. Kende zaako. Then ne mwabasula mu biseni. Mutise mutabani wa freedom fighter mirundi. Gwe Bobi Wine kankubulira ekintu kimu. Ebyo ebyekisiru bye bagamba simanya gwe president yaddako. Nze sijja bibeeramu. I told Bobi Wine point blank. Namuga gwe kankubulire gwe Bobi Wine. Ebyo ebyekisiru byo simanya mbu gwaddako nga Museveni yavuddeko. Simanya mbu gwe police nze sijja biyimba. Era nze saddamu biyimba. Mbu ghetto gladiator ebyo ebyekisiru. Nabiganze Bobi Wine nzo manyi. I was an advisor of Bobi Wine for 2 years. Nga musomesa international politics. Gendo obuze Bobi Wine sali advisor we. Ngera mukubira mpaka bwe namuga kati gwe Bobi Wine ebintu byekisiru ebyo mulimu ebyokola obubagabaga. Ebikazi muwasabikadde. Sijja bibeeramu. I had to go. Nyenyesoga government ya President Museveni jendi neyagala. Buli mwezi government yesasula. Kati nette. Nko ani yampa omulimu. Hesagala kundetako kamanyiro. Akamanyiro kamwembu buli omwe ina bogera ko bulungi joli muri ba Katonda. Uganda ina Katonda omunye Museveni. Kati n'olwekyo njagala twawula omwaka guno. Nze sijja bakomba matako. Bambi sijja kikola. Mumufune buli buloga bwamwe obwo bubasamira bubawane buba defending. I will not. Sibibiru ibyo kubatitibya mbu muri bakitalo. Kati muwala wa Museveni Natasha yetu munamuyisa tutya. Tunamuyisa tutya. Mba. So, nze mube mumanyira munzijemu. Munzijiremu ddala. Dala. Ogamba oyo ye. Katusooke tumwesonyiwe. Taweebwa biragiro. Talina kyayagala. Tafukamira sibyagala nsabikuliramu. Nze bibitu by'okufukamira mu nsabikuliramu. My father has not made me to kneel down.
mbofukamirira ono I know where to kneel bwe nyende wa genocide mfukamira that's where I kneel ngandika peka is the man who changes lives here genocide yakyusa obulamu bw'omuntu gwe nakukyawa obonja mbadde mukaziwo naye abantu mumanyira mu ggwanga lino kwegana mwe mwagala kwefuula President Museveni izo omuntu yekasobola okunyigira nesitali ya mmere ye President Museveni bwe bajja ne bagamba nti President Museveni munyiivu Syria nyinza n'okulwala nyinza n'okwetta nze kasaba jene bagamba nti General Muhoozi yanyigidde I can cry the rest you don't matter ne bagamba nti General Sale munyiivu nkaaba ne bagamba nti mukama wange munyiivu those are the 4 people who matter in my life olaba taata wange tanyigira Uganda is a joke mufuna namwe abantu namwe bemutiisa gwoloza buli omu mbu munagenda mu mutiisa mbukundi tatuogerako bulungi kakati katumutiise gundi kakati banaabaogerako bulungi birungi kibye muyina ayuma kamba wemeno bawe mayuma sina kyenfiirwa nze sikola loosi sitya danger gwe buuza Bobi Wine nzaani tuyakumanyira nze natambuzanga ebigere saabeerawo mpaka we nagula emmotoka mpaka genocide bwe yakwata sente n'azimpa nga buli omu aleera jeni yatukwagala nnyo mwanjagala ndi ku bigere nakyuka nze okuva we nava ewa genocide nakyukira ddala sikyalina gwe neeguya banategeera baani abafuga ensi eno omusajja akwata ddoola $2,000 n'agimpa $2,000 ejja ddoola nengula emmotoka yange empya kati efukamiriraani wooba ggwe mujja kumanyira buli bunammwe bupulizenta obwo bunnamawulire nze Junior sinoonya mulimu negwe nina saagunoonya era genda obabuze sina appointment letter mbunakera ku makya nempandiika mbu please give me a job sinoonyangako mulimu tebakikulya ebinusu nze ndi mu gavumenti eyo kuba taata wange yalwana mu nsiko era genocide bwe baali ne genocide taata wange bwe yali ne genocide bayogera bya mu nsiko my father was in the war olutalo lwaleeta President Museveni kibona yene bwayogera kite bamukwata President Museveni ne genocide baagamba temukwata gwalerabyeko ku police it is a directive from the president fete batukwata order zina kuva wa General Muhoozi wa genocide the day you see me on the police station nga bankutte no it is genocide was declared General Muhoozi over President they are only 3 people don't joke with me mbuntie oyinza okukyawa omuntu nga yakukyawa dda ate ng'era nga tolina kyomuwa kati tatange we yava ku pulogulaamu ya bbala mutaliiwo olaba yava wakaliisa kweni BS waali kati ffe tolina kintu kyotufugirako mbu ffe tetwetaaga bwa minisita tewali kintu kyogenda tufugirako mu Uganda mbu bano wenkibajjako nga bafa tetuyina kyetwetaaga mu ggwanga lino simple kwa teryatuliisa teryatulabirira gwe temuleetanga obwana bwammwe nze ndi guleeda nkutula by'amaanyi nze ndi guleeda mbu simenya Solomoni simenya mutabani wa Bobi Wine Solomoni tumbaavu taafulu tulya mwa Solomoni mugende mukomba amatako nze osanga mwa Solomoni mutabani wa Bobi Wine inferiority complex ye baluma bwavu bwe bubaluma nemufukamiriro no naye gondi ajja kunyigira nze sitya danger ffe twalwana ddentalo ffe tukulidde mu ntalo zitulina kyogenda kunkola tebakikulya ebinusu tulina kyojja okunkola nze ndi musajja mulwanyi nnyo sina kyentya nze sikola loosi yakisirosirwe tetuyogereko omuntu wama n'obulawama ne wooyogerera
ono nakutisa oli nayagala omufukamira nze sifukamira kiba kikulimba ekyo I'm very hard tomanyi na bumanya mweze temumanyira mwe temuyina kyemuli fenna tuyimiridde ku kisa kya Museveni mutemuyina kyemuli abantu badiscussinga muhozi ne bavuma muhozi mutabani wa president ne batambula ne beera hello moto naye wajagazaki sibairwa kite banesonyiwa abantu bavuma president Museveni afuga eggwanga lino president Museveni n'abeerayo mu lubiri lw'entebe ng'asirise ne bano batalina kibali befuula tebalina amaanyi tebagayina nze Tamale Nnwanyi entalo mutulwanidde luliwa byekisirusiru ebyo nze Tamale Nnwanyi entalo zange nenzimala ffe tetuyitangako buyambi tulwanye ne bakoddomi ba Museveni emyaka 10 tetuliiwo 10 years fighting Museveni ziniro bwejombulira bano bakasasiro bammwe kasiya nze ndi bulandi ndala nnyo n'okusinziira mmwe kyemumanyi olabika nze tumanyi olabika nze opulira buwulizi nze siri buno bubuloga bwamwe nze nina bakama bange abali mu gavumenti b'amaanyi benkolera teri mulala ate wali omulala ngena mumanyira abantu sibayagwe gundi sibanya wajogeddeko boogera ku muhoozi ate gwe abantu boogera ku jeno muhoozi ne balya ne beebaka nze amwe w'omonga amwe fayita nkutidde nze ndi mulwanyi nnyo ate sina kyentya nze nalabalaba dda nze vumya Bobi Wine yes nze Bobi Wine muvuma because 9 zange ng'omuntu mumpe mwene kyaja nze nabivaamu dde ebyokomba abantu mumatako mbwoberawo mbwokomberere ono mbwofukamire nze sifukamira you either like me or hate me sina kyenkwagaza buli omu abeera wuwe buli omu yeebeezaawo nze sina gwentya mummwe nze era mukimanyi nze sibatyamu wadde naako nze Tamale you can't silence me olaba nvuma ono Bobi Wine nentambula mu kibuga kati nze gobuulira mbu you annoyed with me gwaga mbu annoyance ebeera one side nanga mu annoyed with you nze mwe bannayuganda mwe kamba buli nsina gwe neeguya wano sina nze obonkyawa obonjagala I don't care nze sifaayo nze nalwana dde entalo nze Nnwanyi entalo nze gwolaba amwe fighter amwe warlord toyagala okugezaako okumanyira nga buno bubuloga bwammwe obwo bwe muwe ebyokwogera bunookakubira essimu alo genda oyogere bwoti nze tebankubira masimu mba nina ebyange bye nazze nabyo okwogera so nze siri obwo bubuloga bwamwe bwe mutiisa nze wano teriayo muntu alina kyagenda kunkola nze nina emirandira gyange kwentudde. Let me tell you the fact. I have my roots. Nina emirandira gyange. To fight me is a choice. I find that idiocy. That's idiocy to me. Obadde ompaaki. Really, kati obadde ompaaki. Olaba kino ki Bobi Wine mbu nakyo kyankyawa nafa. Siriiwo. Nze wendi. Nze sina kyentya. Nze nabagamba ekintu kimu. Nze ntya President Museveni, General Sale, ne mutabani we General Muhoozi. Nze bokka bentya. So tewaliyo muntu mulala. Mpozi ne bakama bange ba minister b'ebyettaka. Nze sikola loss. Let nobody lie you. Nze seeguya. Nze babita Tamale mirundi junior seeguya. Sina gwe neeguya. Nze sina gwe nfukamirira. Tebakulya ebinusu. Nze siri buno bukayizi bwe mugenda mumanyiira. Nze mbeera n'independent decision. Nze Tamale mba n'opinion zange. Obaani nze mba n'opinion zange. Sigulwa sente. Nze ne bwonkyawa sina kyensalwa. Ekyo nno kankigambe point blank.